Abatuze mu town council ye Kasanje nga kyonshe mu district ye Wakiso nga bali wamu n'abatwala ebyenjigiriza mu kitundu kino basabye gavumenti okukomya ku basirikale abakola ogw'okulwanyisa envuba embi bakkakanye ku bukambwe kuba amaka mangi tegakyali mu baami. Okuwanjaga kuno bakkoledde mu maaso ga ssentebe wa district eno Dr. Matia Ranga Bwanika bw'abadde alambula embalama z'ennyanja na Lubaale nga zino zaali zasaanyizibwawo abakyayina nga basima omusenyu. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2017 Dr. Matia Ranga Bwanika yalabikira nnyo mawulire ng'alwanagala n'abakyayina kwosa ne bannayuganda abaali beesomye okusanyaawo ennyanja na Lubaale nga basimamu omusenyu ekyaviirako ebyennyanja bingi ebito okufa. Ssentebe Bwanika awerekeddwako abakulembeze mu town council ye Kasanje okubadde Mayor Jonathan Gaira n'abalala nga balambudde embalama ez'enjawulo era ng'essira balisimbye ku mbalama z'eggayaza awali ensiitaano. Era battlefield olutalo lwali wano. Bangi ne boogera, abalala ne bakukonjera, abalala ne bakuliisa ebitaliiyo, abalala ne bakuteeka mu birala. Eno basanze obutonde buzzeewo oluvannyuma lw'abakyayina okufuumuulwa ekibawadde essanyu nga baweze okulondoola abakyayina bano buli gye badde okukakasa nti tebasaanyaawo obutonde bwansi nga bennyamidde olw'abagwira abakka ku butonde ne babusaanyaawo awatali abakuba ku mukono ng'ate bayambibwako bannayuganda abeeyagaliza bokka na bokka. Tibikola bantu ba wansi. Bikola bantu b'amaanyi bali mu gavumenti, bo mu bitongole eby'amaanyi waggulu. Basimenga ekyuma kiri wakati mitazi nga 10 nekireeta omusenyu oguli pyuwa nga kisunsula n'okusunsula. Kale abantu abo balina omukono ogw'ekyuma mu gavumenti yaffe eryo gye tulimu olwaleero. N'olwaleero badduka wano, bw'olaba kati nga gavana yabagoba wano, kakati balina gye bali. Dr. Matia wano asinzidde n'asaba bannawakiso okumuloopera abo bonna aboonoona obutonde bw'ensi kuba kino si wakkiriza kwegiriisiza mu Wakiso. Byawabeera abasima omusenyu kasita ntegeezebwa mbalumba. Kakati bembadde mmanya abali kale nti babadde katabi wali ekitubulu era twaliyo ne tubaddukanya. Ne Mayanyambi yazze yadde ssaabaddeko naye yakoze omulimu gwayo. Katika tunulie kubanga nze kyannuma ne maalo akubanda oluusi terina busobozi. Naye ate yadde yakutta abantu naye teyandireseewo byuma. Kubanga ebimeeri biri yabirekawo ne bitrakita ebiyambako yabirekawo. Abatuze bakozesezza omukisa guno okumuloopera abasirikale ababaligita emiggo nga n'abamu ku bannaabwe basuuliddwa mu nnyanja ne bafa ekividdeko abaana bangi okuwanduka mu masomero. Kuva mu nnyanja okutuyamba abantu bawerera abaana kati bwebennyanja abantu baffe babanyigiriza tuba tusanga obuzibu. Sajja abasirikale ku mazzi bakuba abaana baffe abala bali mu makomera. Lita kikumi ze batwagaza ngakute bajaji ng'eno ng'eko obwennyanja ate nga kwe tulya nenga obutima obuvubwa mu nvuba embi ebabuleta mu Uganda. Ssentebe Bwanika atuuseeko okusomera St. John Paul Secondary School ng'alikulira Namugonda Annette amutotoledde okusomozebwako bayitamu ng'asabye gavumenti okuvaayo edduukirira amasomero g'ekitundu kino kuba abazadde abagobwa ku nnyanja ebyokuweerera abaana baabivaako dda. Abazadde abasinga ku kitundu kyaffe bavubi ate essaawa zino ennyanja baagiggala, abasinga balimi, so tukaluubirizibwa nnyo okufuna school fees okuva mu bazadde. Tusaba gavumenti yaffe eya President waffe Museveni Yoweri Kaguta ssaako n'abakulembeze mu bitundu eby'enjawulo tukwasizaako nga John Paul sobole okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kyaffe eky'essazi Gayaza Kasanje mu Wakiso District. Ne ssentebe w'ekitundu kino Ssemigoma Jude Kagwa ayogedde ku basirikale abaligita abavubi emigoba nte n'asaba gavumenti eveeyo ebeeko n'ekyekola. Abantu baffe ennyanja gye badde bafunamu ssente naye kati ennyanja yajjamu okuba nti abantu babayigganya. Tubanga tusanze obuzibu abantu akyasobola kwerera abaana baabwe. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa Kes TV agaleero.